abaka twega tako mbala musiza nyo waliwo hot update ejenja galo kuberanga mbatu sako obudde buno sharing ayitamuno sharing ayitamuno sharing ayitamuno sharing obudde tufanonya sharing ayitamuno sharing ayitamuno obudde tubako uulanga tubanonya te tubalaba omukuru wetu mwagala nedda tumuyite obudde bitwagala hot updates abaka gwago ay hot updates agaka gwawo sharing ayitamuno sharing ayitamuno sharing ayitamuno Mr. Update nyingi deo njagala bawo amawulire agali kuba comrades baffe okuli bambiru Sharon wa Bobby abakwatiddwa bwe babaddenga bali ne president abaana abo abakwatiddwa abaana 10 mwe muri bali 14 sort of like that 14 10 abakwatiddwa mu kiseera kino babatwala mu court court yabwe yetuuliddewo can you imagine bana Uganda is a failed state Uganda yafuuka nsi ya kiyai ababana koti etuli dewo yo era nkubiriza atimu yonna eri embale mudduke ku police wali eyembale je bayita mbale CPS mugende baluwa za LC mugende nendaga muntu origino abana obagenda bajja omudakika ntono nnyo babatwali mu koti wabewo ababe imirira Koti eno yo etuuliddewo immediately eyabana abaana baffe be bakutte ababadde ne presidenti era nfunye amawulire ne banga Mr. Update kunga ku bantu abo bali embale banaye abali embale honorable Nambeshe dumira timu awo eyabayina endagamuntu abayina LC leta baduke mu koti babeyo this is a failed state bo babatwalirawo immediately kati kubanga kibaliko baagala babatwalinga tiwali wabeyimirira babatwali mu prison kyekigendererwa nolwekyo duka misinde duka misinde duka misinde gwe buli aliyembale duka misinde wali ku mbale CPS nabaga Mr. Update nze minister wa disaster preparedness buli ekigwawo nze nki batuusaako immediately muganange mu birujje musi aliyawo ne timu endala nayo babakutte abaana abwe tubalwanirira mbabuulira mazima bayinza okubasiba akalulu ne kabasanga mu kkomera atenga bayina okubeera ku timu egenda okukuuma akalulu nolwekyo gwe aliyembale ng'oli wano ku the update so 9 page nkwegayiridde banange mushyalingira video eno tulabenga abali embale babayamba okwo kube batwala mu koti kuliko ne sama Uganda ne sama Uganda naye bamutwala mu koti ne mubiru GMC ne timu endala yonna sama Uganda naye bamugasse ku timu ekwatiddwa olunaku olwaleero ne babagatta wamu nolwekyo njagala kulabanga Council wa Mary naye mu contactinga sama Uganda naye kwali mubiru GMC babatwala mu koti immediately nolwekyo kyensobola okukozesa okubeeranga communicating amangu ye page eno eya the updates online page mudduke misinde mulabenga musobola okubeeranga muyamba abaana baffe abagenda okutwalibwa mu koti immediately babajjeeko statement olubatuusizaawo baagala babajjuse mu koti nga tewali abeeyimirira that's why Mr. Update nyingiddewo mbikwasaganya bibiri bwe nkwasaganya ekyemasaka ate bwe nkwasaganya n'ekyembali kubanga sagala muntu yenna kubeera mu kkomera olw'ensonga abaana bano be bagenda okubeera nga ate babeera ku tale center n'okubeera nga babeera ku polling station okulanga tukuuma akaluluka president mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo ye nteekateeka eyakagwawo kati bw'oba oli kuno ng'olimbale tuyambe dduka misinde duka misinde duka misinde wali ku polisi ya CPS yembale ngoina national ID ngoina ne LC leta ogende weyimirire baganda baffe babenga basobola okubeeranga bafuluma akadukulu ebisigadde binaba byetaagisa nja kubambi babuulira nenga agaka gwawo geego Mr. Update nyingi dewo Mr. Update, an attack at one of us is an attack to all of us. That's why Mr. Update, which kwatagana n'omwana waffe, nga bamusibye, mpulira bubi nnyo. Ate amawulire agava e Masaka, bakomuledizi baffe, end time from now, bagenda kubeera free. End time from now, bagenda kubeera free. End time from now, bagenda kubeera free. Naye kati, bencha aliko manyimbi mbikwasaganya mirundi ebiri bwe nkwasaganya ekyembale bwe nkwasaganya ekyemasaka bana basajja batukutteka abaana baffe bangi nnyo atenga abaana we bakutte bana ba mugaso nnyo tubeetaaga because be bagenda okubeera mu nteekateeka ey'okulanga bakuuma akaluka omukulembeze w'eggwanga bwe tubagayalira ne tubalekayo mbabuulira mazima bajja bata ng'okulonda kuwedde bana basajja mubamanyi
bana basajja mbamanyi baagala kukendeeza namba egenda okumakaluka president baagala kendeeza namba egenda okubera nge mobilizing abantu okulonda president waffe nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page bana basajja buli muntu yenna gwe balaba mwemba vubaagala bamukwate bayiga Mr. Update nze bantaddeko ne sente Ne waliwo omugwe bataddeko anoonye e Masaka nankubira essimu nangana nti Ssegirinya bakuntaddeko nkunoonye era ne sente ezimu bazimpadde bampaddeko emitwalo abiri naye weebereremu kanu imagine bannaye kumi terikyawoomu. Kwe bataddeko okunoonya kuba bantaddeko abantu mbu abawera asatu mu Masaka alaba Ssegirinya nze ndiko ekirabo ky'amaanyi nnyo. Alaba kusegirinya ekirabo kyamanyi kati nfuuse main cash crop era luwo musajja ankubidde nanga segirinya oli mwezange era nakati bampadde yezi soka fena batuwadde yezi soka akunonya nakufuna ekirabo kyamanyi nnyo omanye kyo kitegeeza omuntu omuteeka ko sente nenga kibanonyeza ki lwaki na sonze sente ezokujjayo abaana baffe Masaka babadde baagala babasibe nga tewali abalwanirira Chebaba deko yabade intentioni yabwe. Mbunga tewali abalwani lila. Luwachi segiri nyanjiwa wonyo mubiri. Nebambi omwa nkubide. Naganti ine kumi bali impade. Newebelele mu Mr. Update. Nemuganti kumi lia. Nemugamba kumi lia. Nange sebo segiri nya. Nafuse meini cash kuropu. Yegwanga Uganda. Meini cash kuropu tuwa tu inabiri. Ngatu ina COVID-19. Nerobati chagula nyisentamu. Kwega seko Mr. Update. Nange nega seko, ze main cash crop, esa tukate ziri mugwanga Uganda, onalebolo batichagula nyi sentamu, main cash crop. Mr. Update, main cash crop. Ne COVID-19, na yo main cash crop. Ba no nyoru nonya, na yoruwecho, ba garagunu mwagwa Mr. Update baguzire, katiba kuatenga baku atachiwede, ngate wali arwani lida bantuwe baba kute. Nenga Mr. Update nchari wo, techija kusobo kecho. Nolwecho, chemba sababali ku the updates online page, mukole misinde, wali abali embale, muduke mwe imirira abana baffe. Muduke mwe imirire abana baffe, babenga basobola okubeeranga bavayo. Na yenga, abantu bangi embale, buli muntu bamuwaka Masaka, bamuwaka sente. Bangaye bataddeko timu, ya abantu abiri, buli muntu bamuwadde mitwalo kumi kumi. Alaba kusegirinya ekirabo ky'amaanyi. Can you imagine? Neba kuyiga ng'omubbi nga tolina yadde omusango. Neba sajja mu mwerabisizza nnyo. Neba kuyiga ng'omubbi nga tolina yadde omusango. Naye ate abamu kwe bataddeko okunjiga bampita nako. Kubajjukira Mr. Update nakyusizza dressing code. Nyambala hijabu, nafunye hijabu, nafunye gomesi, nafunye sharia. Kati we mafuruma mu motoka muno nga sharia njiwako. Bwemba ndi mu motoka nga nyambale suti bwentu kati Mr. Update bwenkola nafunye lip shiner nemfuna lip stick nemfuna eye pencil nemfuna ne weave je na badembulako kati mama afuruma mu motoka nga njiwako weave nga teka mu sharia yange yino wano nyirira bulungi nyo nafunye ka sharia ka red karungi nyo nga nkambala nga Mr. Update nsibaka kakaya kange bulungi nyo nga ntambula Masaka ne ku koti wenyini mbaddewo mbaddewo era ankebedde abadde mukyala bwe ntuse ku koti ba mukyala manyi waliwo wali ku koti abakebera abakyala n'abakebera abami mbadde ndi awo ngo mukyala ankebera ati akebera Mr. Update kumba akebera mwami nga aroza akebera mukyala nabwe ntuse wali ne bangama nti gwa abakyala twabage mu deku line eri Mr. Update atenze mbadde ne kwasiza bwe ntuse wali ku koti e Masaka nyimiri date mu line ya abami kati bana bakebera bebanzi giyeyo ne bangama ne dadeno deno mu line ya abakyala ngakale Mr. Update ne accent nayo najichusiza bwentyo kati Mr. Update we malako runaku paka nga baganda baffe baba yimbu demba bulira mazima nenga mbadde ndwe sudde munze kenyini jukira Mr. Update ya dendi buno Masaka na yate ekintu kimala ne chingamba genda kola be chichi ekiri mu koti kati mbadde ndi awo ngangeze sa nsise bulungi nnyo nga atenne mbadde nerabide bwe nyimiride ata nyimiride mu line ya bachala ya abami kati omusirikala ngamba deri mu line ya bachala
Ninjira wenti nenzijukira Mr. Update mbadde mbiera bidde nzake nyini mbadde nekwasiza obochitegera nolwecho embera yeyeriwo nyina okulwana olutalo paka ngabana baba yimbudde chovola abuli ekigenda maso babu uzaliwa nge bigenda maso byonna bifuna lwache byako gwawo byonna bilina nga ekinfunise byako gwawo byonna tikukoti wenyini mala nengenda wo muka dress code akalunje nnyo ka gundi kanga akamyufu akakaya kanga akamyufu Mr. Update kaijabu kanga akamyufu ataba nange nshanana ngambiamba de nshanana neru akuba kubagenze banvuga agenza sekatuba tutusa wali bankemera afenseko kali bano balowoza ntia bafande balowoza ntio nasekerera muri munti go bakora nabaganda mbanga mayo but you are laughing nabagamba mbambi abantu mbakebera bulungi nino no gwengenze nene yabadan kwasizanga afenseko negwe webu nyo kubera mu mbera bwetyo nga okuona oina kwesiga lipstick ai pencil gwe nabiguzeko wano masaka yabadama nyingula bya mushala wange nera namugambye mushala yabinguziza nga anguza gundi mushala yanguziza sharia namugambye mushala wange yinkana nganze funira sharia ya mushala wange nga yinkana nganze ne bakannondera Mr. Update kabadde kawanvu ne bakakendeza ko wansi nabanga yenkanira dalanga gwenti ye ono natunda nagaba naye omukazi omubano beronda bweronzi kumba ampa byange ne mugamba mpa sharia nga yenkana nganze ne bapima sharia awo ya densinga koko katono ne bajijjako ne bajikendeza ko wansi katono nolwekyo embera bwetyo bwiri Mr. Update kati bana basajja bayinza okuyola buligo balaba ne sharia bagenda mukebera katukebere tulabe katukebere tulabe ekyo bayita robodobo style lobodobo style bwetyo bwe tutambula okusobola okubeeranga munnange embeera tugimala bunenga omukyala eyanguziza sharia namugambye mpa sharia gwenjitwalira mukyala wange yinkana nganze era bapimidde kunze kenyini kumba mpa yange kati ate mugamba kanyamba lemu ndaba mukyala wange ne munyumira nga nyambala mwawo ndabe oba mukyala wange ne munyumira kumbe yange embera bwetyo bwiri abali ku the Update online page waliwo ngambye Mr. Update ataka kodiyo kabagambye mbagambye nyino bagamba bamanyenti bafala ekibangambisa mbamanyenti bafala muno masaka mwendi ngenze buli wamuona atobanyina ne saluni emuje ngenze mbatereze wivu yange nabone batabuka anti ono musajja kawivu ne bakatereza bulungi nnyo bwetyo munebu tambula yembere liwo nolwekyo abasajja banji gababagebe mufuna Mr. Update mba mumaze ate chance je nafunye Mr. Update sirina birevu ekyo nacho kinyambye nyo kwasinga babusedda ne katonda yansasira nga Mr. Update sirina birevu ekyo nacho kyantasa mulabuli kintu bwe kiba na advantage ne disadvantage nolwekyo yembere liwo abali ku the Update online page nga buli kimu tugezaako okubeera nga tukibategeeza nolwekyo lwaki akonkogedde bamanye nti bafala ku kkooti nagenzeewo dda obwedda wendi ngenzeeko newoomulamuzi ne mubuuza waawo ebituuse omulamuzi nagamba mwannyinaze guminkiriza abantu jja kubata guminkiriza mwannyinaze abantu jja kubata nomuga kale maama kale kuba mulamuzi mukyala bwanda byangambye mwannyinaze kikingo ino omuliro mungi nnyo sister mama guminkiriza omulamuza ngamba mbu mama guminkiriza tugenda kubata abantu bamwe tugenda kubata mama bamugumu ne mukoti ngeze lwachi mbyogedde njagala balaga nti Mr. Update nyirache bayita robodoba style obwedda mukoti ngenda yo nenda bachechi genda maso ne mfuruma nenzira mu ngoye zange bwemba mfuruma nenziza mu ngoye zaffe bwemba nzira bwentyo kusobola okubeeranga nwana olutalo abaana baffe babayimbule yembeera gye ndiko Mr. Update mutidde ate Mr. Update obyogedde munde kugaye njagala balaga nti boyo bakoma atenze wentandikira njagala balaga nti webakoma atenze wentandikira nolwekyo embeera egenda bwetyo maso njenjagadde okubeera nga mbategeeza Mr. Update nkikuba robodoba style bwengenda mu kkooti bwenkebera bwenkubako embaale ab'embaale bo batwala mu kkooti bambiru James basama Uganda mudduke mubalwanire bwoba oli kuno ng'oli mbaale tukwegayiridde
tukwega ilide duka otuyambe ono bamuyita ono silerosiri kati wemba wanomba Mr. Update bwembera mukoti ya Masaka mba madamu updates mba madamu updates olwensonga abasajja batufukide ekyambika mba madamu updates ate bwemba wanonga ndibweru kati ngabwe nyamba de bwenti ate nembera Mr. Updates nolwecho bwetyo betuli mukutambuza ensonga twagala baganda baffe kubayimbula bakyali wano ku koti era nange Mr. Update wendi wendi ku koti kati natero fulumamu ate nyingire yeliye wo mulamuzi mubuze bituusewa era jja kungamba mukadde mama twakubulidde dda bantu tugenda kubata mukadde mama chichi so embera bwetyo bwetutambuza ensonga olw'ensonga bintu byakwebereramu nabagambye tuli mu kibayita magamaga country oba ku magamaga country ensi gyobeeramu ng'omagamaga bwoti muna ebyo ebitutaasa kati byebitutaasa wanange Mr. Update atuweereza ekifaananyi ng'otaddemu hijabu nga weesize lipu shaina ng'osize n'ekisige ate awumba neerabisizza awumba ate neerabisizza awumba neerabisizza sigibu akakodi aka atenke sigaliza nafunye olugatto lwange lukakondo lumyufu nina lukakondo lwange Mr. Update lumyufu ntambula nti ataka tonayaja na asasi la Mr. Update kakondo manyo jitambuza manyi okujitambuza kati obadde mpita mu kibuga Masaka ngenze wali ku hoteli okulya nze na Mr. Update ngangira bwenti mu lukakondo lwange munange tutasabula mu bobo tasobula mu oyinokosa kibayita robodubo style so yembere liwo abali ku the update online page ti embera sinungi abana baffe babalese wano ku koti tukyalwana babate ate abembale nabo babatwala mu koti nkyalemedde konga muwogo neetaaga abantu baffe kuyimbulwa teri kuzikiza teri kuwumuza nolwekyo yembere liwo abali ku the update online page nja kuba matusako oti updates zonna eziba zakagwawo wano ku page yaffe eya the updates online page bwembere bweru mba Mr. Updates ate bwembera mu koti eye Masakoro kuba banonya mbera madamu updates so ndi 2 in 1 bintu byakwebereramu nalebo kyagulanya tukamwebereremu ate batugamba tukose kibayita lobondobo style nolwekyo yembere eriwo muduka ku koti mweyimirire sama Uganda muduka ku koti mweyimirire muganda waffe mubiru James ate muduka ku koti mweyimirire abaana bonna bebakutte mu ngeri emu oba mu ngeri endala tusobole okulaba ng'enteekateeka eno etambula bulungi njakukomawo oluvannyuma ennyo mbawe updates kanzire.